Gasimba gano ne banda mauli wano ku Radio Simba. Pita chibazo mu studio zo jiko anjulira. Usuze yoti ya ampuliriza. Yakoze olwale rongo tuse ku mulimu tukwebazo kubera ngo okola bwotyo. Pita kibazo nembera mu studio za Radio Simba kwanju ya program Gasimba gano ne banda mauli siraje rwa mamwali Charles Romsha na wali. Abo bombi bansoseewo. Katerega msazi ali mukubwa ava buddu. Ndoza lero yasuze Kampala. Umanyi basiraje bano Mungu yabawa. Vila na maka satu. Maximum ana. No sobulo oku renew inga. Ojao no zao. Kasitama na isonga weli eba ukanya. Sibi ya kufona kuona. Ni waliwa mateka proseso. Inakubela na inzi satu. Noka kasanta. Mwamazo mutaraka. Mwamazo mutaraka. Bo usungu kukua kwa mwezi gumobe vili. Omoleka. Ni baba la ide imu. Boda muna omugo. Ida chichi. Yogira. Ida kwe kutaraka. Ni atula waka. Jiva ita ide jemiezi. Bo atula guku ino msonyi wada. Nebo atula yokusatu. Na ajimarako. Tunda muku mfumbila. Paka angafumbi duwa kwa chibazo. Na anoba yu angatenga siku gomsikezo kufuwayo. Ampuliriza Gasimba gane bintu bya siraje bizibu nnyo ne siraje she mmanyi ko nti awo yali mumanyi simanyi oba akyali omanyi siraje okyali wa speedika mbade manya abalina kasero bwe bajja speedika yayika ngayika wa sekaziwa na ngenda tugamba singa tana jizinga ko je kwa abusiramba je kwa wakati kwa je kwa kanya 272 asiramu 273 ne kunza moyo satu kimoje okanga kye kyo mujana kati go ina kuno nya kiri wacho ah nabade nsoma abashia abashia nga banonya ayatola dako ona aliko chigambibwa mbwa inzo okubanga aina kansa kuba magulire gayo gavayo ngeri ya kuba agamugajja naba fitina agamu gaba matufu kansa mwadde ni yeye wabashia laini jivali kwa tena yosi yeye kati wabashia ni batu gamba nti buligora bane chitambale chiduga fukumutue oyo direct descendant wa nabi kunze atena abaga kani na buba batu gamba nti his highness the Aga Khan direct descendant wana vini nga basirajo wakati boba liruda wa kuwanga katiba liba limura ini ye njini fwe abada abasikala honga ba karifu wagundi wana nabibari batandikira kwa bakari ni wadda kumaru ni wadda kwa alini abasikade ba wadikubia hawe abba nubaga antipa nubwa direct descendant abana wana bibi wabazala antikati edabu umrani ichitambare ichiduga kwa bakiriza ye koku vera ayatola ata abana bibi abamu tibakiriza busilamu nga kitawe kati go gamba oti anti abana bonna siraje buza abatu uliriza abamusiza nyo njagala kubuza kuba bantu babiri lawyer mulianyi I mean mayor mulianyi ya Makindye na MP Nyeko mulianyi moyo yali mukwano gwange semanyi muri mwefu mugundi mu mwamugoba mu KCC kakati abantu so mukubagoba ngamba buza ko mbategeza muri nyama jyo nze siri yo mukwa wa pointing nti wali wo lukwe olutunda katale eka 3 eze gaba barugobye mu abantu no aga tuzimba chikomera kuzimba katale bazimba mu toilet ya kali ne mazemi yake inati bajiyingira ninga batemate mamwe byapa wanse manga katale jekali amazi abantu gaba tutte nga gubi bagatwala aweka sese amazi gege yonge bajia abantu mu mazi bateka mu katale kawe tasobola goba mu katale okuzimba chikomera ozimbya kya abantu lwacho bagoba nga togenda kitunda akatale ako bakana agazi wasiraje gwono ona nga nalaba nawo kalinanyi atenze kasita babeerawo okugenda wanyi senfuka yamba eka 3 e Masaka wakazi gazi wabo babeerewo abantu bafu sina mudala nina lwana nyo kula katala kabao nene taba Egypt ni bazimbo mwalogo abantu bali bali nya mugundi nga biba kufumita ebige na Egypt ni wagatu bazimbira katali ni bagana gabuda ne kyagaba ni bagana nga bagala katunda nini tukazale misa ni tukajie chapa mukesi sindu kitwala muna ministro ya wax waliwa abakola gana na abantu wabu inkugambie kwa babiri
mulianyama ne agabuda ne kyagaba eh mbadenga anti ate mulianyama go accusing ah mugamba ngo mukulembeze nti abakulembeza abantu abajimu mazi babateke awakalu bakole mirimu gyabo ebenyanja babe balemesa katene bugonja amazi gajja ne gabutwala obuyumba bonaga butwala oba fetu yingiride nyanja of course mukwano go chiwanuka ebizimbe yali abizimbi neri munyanya ya ina samye ntio na wa mazi nga yingi ebiche yokusatu iliri mazi nena woga mkira imi za siga dideke mweno kulukalu wansiri gamulia Charles Romsha nabuza abantu abatu uliriza abagalwa ato kusinga nyonyo abemi we mirungi katonda wa manyi katonda bebuza buguza bantu lwacho balonda wa inzi bali binjegala kusinga nyo abo bache bazo mugira mundi ka kare mukuru kibazo ekerezia 19 yasome bigambo si yabiwandika naye yabisoma okusinga nyo mu banjiri nga Jesus Christ agamba be musonywe bibi bijja kubasonyiwa ate abo bibi byabwe musiba ne muguru bijja kwabisibiddwa katonda yatwagala nnyo kulanta omwana w'omuntu amwagadde nnyo ate namuwa n'obuyinza obwo namuwa ne responsibility eyo naye mulimu gwa amaanyi nnyo ampuliriza gasimba gano ne bannamawulire Ahmed Katerega musaza ajja tusanga abeebutambala omu simanyi bulungi Aisha, Aisha ino kuandika account ya ubudebote tukutegera bulungi nenga Aisha andoza alimizi mwanga mujia parliament mwanga chivumbi ajatusa alimu parking aja kwezi yata tambra nabali yaba tambra tebadi tradition ye ntoliwa waba tambra ani mwanga mwanga chivumbi alibize na emili mujia park chingamba tatambula ate walu mulimo ogusinga kubera ogubi ogusinga kubera nga gasimba gani mwanga ye wa ali mwanga ja Aisha Kabanda gwemba dinga Aisha simanyi bulungi nesi yaje ita maulire amaulire mu bufunze wike genzo okugwako na honorable sechikubo ne banne bali mu kyalo no weto honorable wetololo nga baleta motion wetololo bamuita saro pen aha yagala okujjamu wesige ba commissioner abana abakulemberwa yaliko lop ona lebo masasi nsuga wagenza omanyo yansomesa communication siraje yangamba nti kibera deliberate bo uliro omuntu aganti ono simumanyi abera nga aganti you are inconsequential ewalo baganti abera kufuma na abalala abalambera kabalaza so nino omukulu gwe natambula naye kunyonyi enyonyi nefuna omuyaga negutukuba nyonyo etwali turaninga na yorobao ibalani ko kukaba ngekoze mubuli naye nga fyate bitwakuliramu bitubera mu biroleyo nge bikubye ibinya bijya bizunga me I was really actually enjoying it yali omukulu oli betutuke Johannesburg ku airport nakati kale mbadde mulabye mubadde mugenda kubera kunyonyi bagambe nti omukulu siraje rubwama yafiride kunyonyi nabalala tola nga wachikora irani raisi nabalala raisi nabalala amuli foreign affairs minister eka jade president afanga otandika kubika foreign affairs minister njevo boyefato mbika tabika kamiyo na imu kulichu wazo iso yejaleta nze mkoze soko likesi na jamala anti nze mkoze decision ni nkwa sente na inga sente zi nkwa denchamu kakati baba bagenda kubonereza kulwachi babonereza gwa yazifunye ne batalooza koya yazikuwa so bobo gamba nti ujeyo commissioners abafuna sente kulwachi to disbanding the entire commission that took the decision kora moyariki kakati wagenze okuziba kaungezi nga balina we mikono 38 tokubyenyo nedda babaga chikuminsa mumwenda bacha kunganya FDC ebadde tambula wikene na SMB yokubera Masaka nga bagezaako okunoonya babuza bamemba babo bakole kibiina bakyuse simbo FDC ne FDC no FDC Katonga bwe banga weri nkugambye FDC Katonga
UPC na yeba demo acholi nge izako okumubilize nge la venti buli acholi la gundi area yonete kayo ba candidates ne bitundu ebye biliranye buli lira lango mu kiseera kye kimu NUP yagezezaako kugenda kamuli neremeserwa ku ne bagana negezaako jjo kugenda awalala nereme nesalawo kuyimiriza ne abakulembera polisi babayise bakiriziganye ku mateeka na atambula bana bakize okutambula balagene nnamba egenda okubeera mu kifo we babeera nga tekiri enkirozi ti enanga bwagamba kujako nga namuulidde bubi ekyo nga tukijjeeko amagye gaakoze ebikwekweto mu nnaku zino ne gakwata abantu abalina ebyambalo ebyefaananyiriza ebyekijaasi omu ku bogo lwakutte bamuyita Bobby Yanga oba Anthony tuno mu Juni ono nga bamugye ebbiina eyo era okusinziira ku Patrick Onyango omwogezi wa polisi mu Kampala n'emiriraano aga nti bamuguddeko omusango being in possession of illegal military attires. I think it's military stores yeah go musango mateka amatufu being in possession of military stores. Uganda twabadde tukyajaganya Egypt okutuwa dose milioni 3 eza PMD okugamenteza fezira de kalusu milioni 7 luto yenga alimu amendeka bamutadde mu nsezi kyakula zino kuba nenkizo nkolagana na Amerika nga yafuse ya 19 era yavuddeyo n'obuwumbi bwa dola nga 3 naye nga babutemyetemi mu bintu ebyenjawulo kyogeza okutegeeza nti tufunye obuyambi tubujja Egypt ye luto abujja atenga buswazi kibazo bwetu wababeredde musajja wetimono yakose kigambo ate babanenga connectinga netu ate kakati so the two beggars went in two different directions yes. Nakutegera okay wiche no raisi mukurembeze wa America yafira munyenyi yafira mukabenya yiroka kati Iran na raisi is a president raisi president wa Iran no raisi is a president wa Iran it can also be president so Swahili word for president chwanotegeza raisi is the name yes. of the president nanti wa Iran atomuise wa America raisi president raisi wa Iran bamuzise ku lokuna na ne banne bwe bafira munyenyi oze yo kali olike yangamba nti mbadde mugenda kufira munyonyi bagambe nti romshana yafudde na abalala naye mungu omanyi mukuzika raisi nalabye the uselessness of life n'ebirala byonna president wa Iran those are the most humbling moments President wa Iran nga bamukiriza mu kinya mu basic takanga teri yo fanfare teri yo simanyi bazimbye biki bakoze biki niba kuteekayo mu takanga oli bwagante ettaka mutaka evumuvu kizali bw'omukazi kivunda mangu kitirango omuddo naye kibazo wenestire waliwo obulimbo obusinga okwambaza omufu suuti n'omwambaza suuti n'omuteekamu etaayi n'omwambaza n'engato the vanity of all that tuba twerimba weya so sire natunulidde raisi nga bamuteekayo ne nga nti the vanity of all is jukira basoka basase muteekamu majowoga n'oyo is the most abo bagunjufu anti yes kati mutunulira ne tunulira bakuvuga wano mu konvoyo ine moto kama 15 mu konvoyo no gara wo olugudo no tula ne katebe nga bode banga bavuga marambo mwene ne bagusiga no gusiga ekizigo perfume there are even others who decorate cyalangiridwa omanyi mukwano gwange omugenzi kochoti we mujirango ti no mubuzanga ga ya mungu tu bya katonda kole seka ucheti ka government ya sazeo nti nakivubo eyali nakivubo mu stadium kati ham stadium yagenda kugulwa mu butongole
government ye ya gambi wana njini chisa ngalumu wa anti bako na taganira wamu yo mulimu kwe kusoloza na yenga government ye ujakula wa minister wataba wataba minister wa education chabade maulirichi wawanga toku bakarango chabade maulirichi gunda aba bahamu na obanye nakakolyo kubera ne journalists babiringa bogera ku kisawe choli biri ndangalo mu kitagulo yo a which headline do abagama sama monitor siraje gende ka siraje gende ka kasi right honorable speaker wa Anita Mongo yeganyi nditali party ya probe eliye makere yatekebwa o vice chancellor abulize ku bibuze byabuzi bwa ba abana kubikwatagana ne academic freedom academic freedom yagandi yetabiri mutu na akatono plenum 7 yaguddewo ekyuma kyongera ku mutindo gwe mwanyi nasinkana n'abalinyi mwanyi egomba Echuma ya chigudeo entunga entunga mumu ababiri mumu ababiri anayi netima unayaganyo kogera kuntunga na wajerese with emphasis anayi netima nzendi specific matter of fact President Museveni ya gudeo echuma chibaka investinga musentemeka era che bagenda okwongera obuwumbi ensanvu mu obu entunga mu waliwo kya Buganda kye bazimba nekizikirira awo okunganye mwanyi che chuma tekijja kuba na musango singa tekiriweza mwanyi nekyeta agabalimi be mwanyi a certain muwendo okuweze mwanyi ze basobola okukuba buli lunaku kati ya president nakola abantu negomba je yabadde abantu balime mwanyi basobola okuzisupplyinga kati mwe mwanyi telimba mugenda kola traffic jamu nga muja wafi musaga kisi but interestingly same muntu nga meyo jolaba yali inacha bayita banyankole kwiterana Banyankole kwetera tayari eno side ze kashari not the whole of that area we banyankole kwetera na yaliyo nga eguru omanyi nga ya manyi nyo kati mkulu yo kereba kandwa naho ni brigade ya Kamwesiga bebase mbayo okujiri yao twi maybe to be cooperative bigwa nyo ewo mkulu oyo nebule mezi cooperative byenna munkekera biafuka biliao na yamba kona bidonga kati abalimi be mwanyi be gomba ne semba bule yabagambi agenda bongera mu sente bongera but the reason bongera why kulime mwanyi ezigende ntunga mu na ye echi we bakoze study nunju nyowe mba wagira bachi zudda abanyi bo mwanyi bali yao lukunjiri kanungu kabali chisoro jawani tima siraje reviewing amauli benzo siri agasemba yo kanonye disclaimer which bili nga which satu nga right on our speaker agami kuya siki ya naganti mutadewe msogo ya musindi kideka message ya kamukulisa nga mwita mamiwe amazali buwa kati gwe baweneza message ye yajikuwadde obe yajiwereza so sezi zange so sezi zange gasimba gane ne banda mauli wano ku Radio Simba pita chibazo mu studio zo jiko Angelita ndine Siraje Rubwama Ahmed mkaterega msazi tanatuka ndine Charles Romshana mwanga chivumbi romsha na yamulese mparking nanka anto tuine wa folgero ziya bareta ne mondi ya chituru ubwo iki kicecho kakati kuntana watera kumera kwe mondi na ye mwanga mwine merete muziri aga hani ye mondi yoku kuntana na ye wabera wenjara walwa kamonda kali wali mgeni mukalete kakati ile mmonde kuye kugamba olumuno olumwe nakuzide baleta ile mmonde yotule baje kujia sababu siraji bampereza message hiyo ya Anita Mong nga ayoza omukadde weka muli yagami amuyisa na mami this time I join velocity ekigambo this time kachi in extending heartfelt birthday wishes to our esteemed speaker emeritus emeritus so chimanyi chitegeza retired worth of merit si retired
worth of merit. Sibuli ya retired nanti abeda emeritus. Emeritus eganti retired worth of. We did this one retire. Oh, they denied her. Yeah. Long live mama wife. It is good to make peace. It is good to make peace. At what time? Kati ate ya time oteka mubiachi. Ampuliriza gasimba gane neva nabaulire ne DC okuve masaka bamwa ne ba assistant. Kati wali wano. This thing we tumwaniza ne labideyo nti abalamazi batu kwa kuva munseze nja wole ne mukagala ku sagala omulabe ku cafe. Nese sasa bajiongeddeyo paka ku Sunday. Kibazo. Chagala otunule katira ku cafe si ne ku borde ne yakaya. Abaso be basubize ebiri baba wadde ko gumugumu. Simanyo beta ne tano bana bawemeka. Ezina ku 10. Ampuliriza gasimba gane ama siraje nga sinagenda substantive issue tujja ku discussing the security issue eri especially ehabo bisibogedde ko gususse kati tujja bu discussing especially mu Kampala ne precincts za Kampala je bayita Greater Kampala Metropolitan ewabano ba katerega wabanga yo bwante especially nebis actually ebisoro nemwanyi buyitirivu emwanyi abantu basula mnimu ata ababbi bazibu ababbi tebakyalowooza nti nenkya ayagala jabbe twabadde eri ebijambiya gye byatandikira esettaala nga kakati tebakyawulula mwanyi omuti agusalira ddala n'agenda nago n'awulirira ku nsiko kati ate ku sizoni ejjana bbaki kwe katerego ya gara omubi no kwe telekera ye telekera hey, waki nivaa mwako nne season ye jio nadba ni ogu sazo ogu tute ate ncho nabawa of course chinote chisoka busosi echo tuja kuda ne auwe njini katerega wali kumwanyi Romshara president Museveni is interesting ya tuletera peneti ye peneti nanganti ono ya agenda okugula emwanyi za kuno screen how many screen 18 screen 18 ampuliriza yali asubudde ku 18 or it have checked 18 okay yali asubudde ku mwanyi akatimba kali kebateeka ke mwanyi kaina amaaso akasoka ko kabera na amaaso nga matonotono aga amaaso gajja gayitamu emwanyi zijja ziyitamu akatale kasinga kwagala emwanyi esinga obunene gye bayita screen 18 yensonga lwaki arabica coffee okuva ebugisu yabanga mulungi nnyo kubanga emwanyi omulamwa munene empeke y'emwanyi eri baguyita mulamwa omulamwa munene katiriga kutunulira ganti kati ono somisa waachi nyachi manyi bende ngamba nto mara bisera byo na bimanyi wa ono ya change nje ewa bwe ndala bayi muwanyi ewa ban erukonjiri yezili na rodi na tshale wono from retired justice katus bino mukuru msebe yakole ntunga mutubina ne wajimu hoiz ewa lwa mushana tebanda gawo ne abalonzi bangamba bamumanyi ne justice na gamba wodda yakuwa kalulu kuboli ya mumma amasanyalaze mu hoiz but president msebe nga mazutu ganti ono ya tutusize mwanyi mukatale nakola safari wano very short safari ne Romshana ne mutwala mu bantu abatunde mwanyi nze ndi munyu wakawa siri musubuzi wa wakawa na ina mkwano gwange wano Romshana amumanyi yatandika business nga asika kawa nga amuguza abaku n'abazungu bwe batandika okujja okumukyalira ne bamuga nti atene mwanyi aroma mpitirivu n'atandika okubaweereza emitala president najja n'akyalawo bwe yakyalawo business netekinga ate nange wantwalawo olugambo ne taking a tangent endala abantu ne bajjani bamugamba afuna zino sente tukolebwe tuti tukolebwe tuti tukolebwe tuti tutwale mwanye China nani oko kwe bagatta ne mukwano gwaffe wa ban cafe banya basi baba bakubye ekigo bedu ne baba naba mungalo beshi bobo bagwa baba naba bunabi mungalo ne baba sule eri kati batandise project endala ekisoka
tubadde wano n'abasuubuzi b'emmwanyi bakyagalanyi kyagalanyi muzungu bayirewe waliwo Kaweri wewa asuubula especially mu region ya Kateregga abo bonna basuubula emmwanyi bazitwala mu katale. President Aganti emwanyi twagala tuzifumbire wano tuzipackagingire wano tuzituuse nga tutuusa kikopo nga kino kye baleeta mu studio ebulaaya era abantu baffe bajja kufuna mpitirivu bw'amala okulunchinga pineti abantu ne bakuba enduulu kakati ate nadda emabega n'agandi ate ne bano batugume nalimba kutteko naye ng'oli twabadde tumuwadde exclusive rights pineti ya ina right ye kamu Uganda okutwala emmwanyi ya screen 18 wewe wa Uganda that was the agreement amala kulonda kozize nebo kitegeza wowo badoji na screen 18 ngofuna ofunya ajigula eri chikukakatako tabako wala license obo inokujua penalty yes na HRL ano ato inokumubu because aja kufuna contract you see the most interesting part that Uganda Coffee Development Authority UCDA yes obo inokujira ga owo twalo mwanyi so by the time banga wagano kwa license penalty aja kwa mazo kutegera ndugo badoge ndo kusupplying omwanyi is somewhere in Spain Peter Chavazo Spain ate bei yenu ehiza hizo gumuguza oh no but go you know supply nga penalty ate ku bei ya penalty brief nyo this coffee industry kakati ate tugume tulunchinga wa chinga penalty twa mumazi meanwhile but wasento kunywa emwanyi okuyinga kunywa okuyigiriza okunywa ka kalezo ba mimpadde ko ya Mungu kubanga nze natwala bomshana ayige ayige okunywa ka tani ya budani nentwala kanabi nentwala kakande ne mwango abalala simanyi na hizo dura la ka unga ku Buganda road ne silaje na anti kwa bada yogera ku Buganda road ne silaje na mtwa ne ye bwe batu kokozo kuyigiriza nze bambuka ne wano entinda wano nga ku yunebwe wabaguma wali wakantu kakafana na bunji kakafe ningandi ha bali ese coffee wano nanywa we mirundi ebiri nagenda okuddanga embuyaga yakatwala ngenda okulaba nga kali mu project eyigiriza banna Uganda okunywa emwanyi kakati for the sake of mathematics oli ogambye bagenda agenda kugula omwanyi mugenda kumusupplying omwanyi how many times factories yetaga ngenda kino nya wano ngenda kuwa olizo yogedde there is a figure you give anyway ngabwo cha kinonya kiba kitegeza nti mukuru mu 7 tagenda kukoma kuwa tugume sente zolabye atade kumabati agageto rode factory no zilizo bamwade 72 bagenda mu 72 billion is a budget isachi zaki za kuongera ku boostinga kugula ko bantu kuyamba ka baina na surveys kuyamba ko mwa balile mwanyi asobola kubiranga ali full supplied very good so chengeza okula gakiri nti mukuru 7 ayagala kumala yo chain yonna that supply chain kuva ku mulimi mpaka kutuka ewa tugumeze nsimizo nabagenda kuzuwa atugume but sente za muwiwa wa msoro and two sente ezo teziri competed for government of Uganda teyawayo proposal teyawayo invitation of proposals negama mwena abali mu coffee chain tuinawo facility nga Uganda government ya billion ways tumulete proposals then tulabe proposal nungi either tubagate o tuje mu proposal enungi government ekolechi government ejifunding ekyo kimu kati nechikuletera ID endala kulwachi ababaddewo ready tebafuna boost yes because walwa baliwo you have like Ergon no eno yaba bujisu yaba nandala weri oina oyo nagenda yoni mraba no aba cha chagalanyi
iwanu na barama na Great Lakes. Great Lakes. Utuagenda wana. Yes. Baine duka. And very good technologies really. Actually wabirabu kuruwacha abogera kuvalue addition tebabe manyi. Ibubo ya gara kutegera ugenda wali notegera what value addition means. Ntitoso vora kunywa mpekezo mwanyi oguve Germany nga toina byuma byaba Germany. Yes, ebikopo mwateka ziri mpeke bintu byonna bi restricted. Kakati bobanga ateyo ensimbi weziri. Money is not in this coffee erimu kakopo kano. Omanyi na uli the president inga ganti Germany ye muku nsezi singo kufuna mwanyi. Kati nganinda the explanatory. Nti president atugambe actually Germany tefuna mkutunda butunzi mwanyi. Germany che singo kufuna mwanyi kukola ebyuma ebikola kawa waka. Uvitegera nga gwe wachida. Uchiteka wali noteka kama pesa nechiwandula kawa. Ebyuma ebyo byaba Germany ebisinga obungi. Bwamala okubikola n'akolagana ne company eziyina kawa. Na parkinga capsules za kawa. Ezija mu chuma. Ekigambo capsules, capsules kiteke mu Ruganda. Na yaso buluku batugume basobola okukifuna. Hatuguma abimani. No, I don't think. I know. No, honestly by the way, because nze ndiri related. Nange nali inga nyino butamanya bwe bayina. Okutuka wanagia na nienda vira. Nti, the most important element ku value addition ye technology. Yes, it's the technology. Katolia ina technology. Kete inopeni, value ya yo, si ink erimu. You can make the ink. But walwe bintu binje vijira ku peneno. Nebijua value yeyo. So tugume, omuwade technology. Ena akolas, wanu, zirie mpeke. Echo chimu, echo kubiri, ekore n'ebyuma ebyo. Because you see, if you say that Mkuru Museveni against an afuno mu China, omujagujagu, abamanyi okopa technology. Na akopa technology ya aba Germany. Ekora, ebikopo ebyo, ekora, obobuma obuyitamu empekezo, nena akole empekezo. Nti, then we start marketing those empekezo. Sali fude yo, ne wabanga akora loss in the short run. Because mama, in the long run, ensege nda kumanyira chi? Egenda kumanyira omwanyi gwaffe. Now let me go to the UCDU. Nyo wele mbufunze kuwa tuine subject eri. Yes. Kati UCDU buli mwanyi gwo twala wabweru ekuteka ko 2%. Around 2%. Of the value of coffee. Because nawalanga baga amante omwanyi tawakuteka ko musoro. But there is that level. As in simbi za andaba desi developing aba mwanyi. So we should be having a formula. Yone yamba avali mwanyi abagendo kugongera ko value. And lastly is the issue of forex. Mwanyi ku Uganda it's siga ekikulu the primary sikuwa bugaga abali mu Uganda. No, the primary is kufuna ensimbi z'enzungu, the foreign currency. That is the primary. But olokuba nti kata abagutwala wabwera ate bayina factories one. So they leave their accounts the other end. You get and bama nyinti boteka kwa level ya 2% olia ino kudikirealinga omwanyi gwo tute Spain gwa siringi simeka gwa $1 million leta 2% kati wabayanga ya gutuna $10 million babaga endo kumi yao $10 million Uganda this financial intelligence unit eja kumubu za zinuzaachi because then you'll be taking him for money laundering. So in other words bigger anye uluokuwa munda walimu contradictions siraji lwama yote kumwanyi elio mikwano jangewa na abanga anti omanyi the timing is interesting mami Museveni alimu mwanyi nga waliwo a new drive for mwanyi mu central region jibaite mwanyi terimbo ba Buganda kakati mwanyi terimba ili ya fikizi mwanyi tugumi yamu mwanyi tugumi you be strong mwanyi terimba oba mwanyi peteni oba mwanyi kanana thani mbide kanawe mkubuli na siraj awo naba wadde mu mwanyi kanana thani yaliko mu mwanyi ngenda kubuli yali mwatia kanana thani ava Sri Lanka yajira mu Kigali na atukira wano Sefute Uganda Road milioni 10
na agusinga ni mamua coffee marketing board yeyo yeyebu golobi jirani inge atekemu agua girls tebamu wa coffee marketing board bamu wezimbe cha coffee marketing bamu wezimbe ebyali ebya coffee marketing olua irobo ugeenda yu nebiyo mebiya sigaramba habituunda walwo NEC industries NEC National Enterprise Corporation katika tanda toka ku NEC Museveni agenda mu World Bank. Nabagamba kugamba kulwachi to chulooza ako ntibyo nabye baamuwa baronda mumwanyi. Baronda mwe chuma cho mwanyi. Kakati bamuwe chuma echo. Abakozi abali mu World Bank aliyetu kwa $4 million okuba compensating abasigala mu abasobola obukuguba bagide bonna babagoba abakozi 10 mu 2005. Mu wema loziria koti neba wako 31 billion emiyake mukage mabega ba abatali balimi ba mwanyi ngaba kulembelwa kabonesa nebazijewe nebazigabana abafunako bali lake wanju mwali ono abade minister wa mu Buganda sempija ne chairman wa FDC Katonga oyo wasabirigwa ba bo bafuneza walono mulamuzi gwe mmanyi abala nebavira mwao nebawa second payment million ya 3 nebazi join batafuna nebaganti atu kyabanja twajulira ngobi yabagamba last year sente zitwaziba wabakabonisa muzibabuze May last year but one Supreme Court nebagamba bali abafuna 25 interest 25 billion na katiba kya batambuza 24 bakyazozamu abantu bafudde balinga lunana abali 1225 kati president mukwagala abali mirwe mwanyi aina abalimi be mwanyi Masaka bacha aina nebyuma ebyagala okuyamba ko yongerere mu amanyi ne waligo bali nzijukira katerega ya manyi yuddu nono John Mary waligo bali basubuzi ba mwanyi nono ya umula yali yali chief wa New Vision ne yaina interest mu mwanyi bonna baba saida idinga wetuogere mwanyi kati omulimi wa wansi alowoza nti na sente kuba kase aliku mutwalo plus okusinzira ku nakano aji ni mkwano gwanga anibali jema ni waga anti okusinzira ku beji jibali gulamu kawa gundi ye mwanyi alisi wano ya anibali dokumentu alena kase kati abamu ba wagaba antu siraji siraji omanyi zendi realist no olibu alaba ova yampo idenisa na amulaba mu supermarket ngabamu tadeko taga diono ova kedo agula dola nya nakati mama nze chova kedo bachi nzijida koku bitano kati eliba chitunda dola nya o ino kubale nyonyi no bale yes. Ya mutereka no bala nanyini supermarket no bale okufirizibwa okulimunga avundideyo no bale misoro jasasula okusasula kaba koze zo dola nya ebebyo nako ebiri kakati ngolutalo olutalo amenge erulwanye ko loganti bajyo musoro alime mwanyi abantu bajumbidde okulime mwanyi ndi Masakeyo nali ngenze no mulugo okusimba ebitoke nina genze okujukira nti bambalidde mu abalimi nti mwanyi ifuna ogende ekijjabu emi musawo na musisi yantu tawa antu famu oli na ye miezi 3 ngoji gran 1033 mwaka gumu bo mazo okufune emwanyi gelina ku 14 nya so ejo kye kirime siraje te bakubugumiriza aba beninanye bonna bali ne mwanyi era bazitunda yo ne bazikaza ne bafuna omutwalo mutwalo gwawe nga nkola ki nga ndaba emyaka emabega zibadde ku sente meka so kitegeeza nti government naye eyagadde opportunity wano kuleta mu monopole ku bantu abataina mwanyi banyonyunte bana abalimi ne mwanyi babatamise emwanyi nga batamisiza obuvubi tikati omuntu okukwata n'ennunyi oba ku treason case nenga omuvubi yandibadde yakola ki yaganyulwamu okugenda okuwakananasani sente n'ebyuma ne babibba emabega wakananasani waliwo bata ngosobola ogiyongeramu sente waliwo fishnet ngosobola okukola obutimba waliwo ne naitiru Museveni agamba ba Uganda ngekola emisana ekiro abo naba bayisaako sente ne baziwa abantu abatalina mugaso muki mugwanga so oba yes abatalina mugaso Putin tia simanyi penalty
yamwega na ndio gumugamba yakayungiriza ndaga bulazi katale Museveni amanyika wa ila munywa muomerwa taiza kubanga tamanyika katale jikali ngalina kuyita mpeneti oba mutugumi so issue ya abalimi ndoza ejide mukasera katufu abalimi belwaneko nabana abakadde aba coffee marketing board babo obusente bwabwe bafwe abasigalawo babulibuli kubanga ziri nyingi bazi lya no butono babulya kati bali awo bakaba bukabi twawo katerega very briefly nabadde ko no ku bantu abakulu mu gwanga line ekiro nga tunyumya nyumya nanga ene kawefubono uko agasse mwanye gwanga lyonna simbindi nekaterega ojukira nti mwanyi walulu zagu akatale ne tujira kinawe mirunda te yansinze emyaka zinadde mwanyi luzali zikudawo masekati geje nsambu atubwe zabu stinga ku nkomerero wanaamini yena atatuongeza ne tuzimalira magendo mwanga agumulirana ate ne tufuna coffee boom ndoza mchinana mwibiri ate nara ebaya kaja tene tugwa bubinyo kakati ngali mu okutya ngagani tugenze ntuva ku zoni ngoligo twagamba nti ebitundu bibere naki nebirime ebyenja wulo nitwagali mwanyizi be national ezirigwa nemuga kubungi bw'abantu kati ne kusitulembera za abantu kuliwo ndoza tezikyaddayo kugira ki naye n'ekyo nakyo kino tubeeramu tuleme kutinka kintu kirimu kyokka kubanga olumu bisobola okutabuka ate byali bitutabuseeko naye nga kaweefube we mwanyi mulungi nnyo yadde kaweefube ono wakatikiro we mwanyi teriimbere naye ali boosted ne UCDA UCDA emuyambidde ddala naye abantu ne bawuliriza era ndowooza kaakati ekigenda mu maaso obuzibu obwange bwokka kulkibazawositegeddeemu nti UCDA yeyamba program plan mugiyita ki mwanyi terimba mwanyi terimba campaign yeteka msente meka meka sina figures wanu ba muwendo kwa erandoza mu bantu abasinga okulwanirira UCD okusigalawo simanyi yenkana sijaga katikiro ngo muntu naye ogwakabaka bwa Buganda olwa partnership gye bayina kakati ekyange kiri broader okuvira ddala ku kikyo kubanga bwe twefuga twalina master plan 1 development plan 1 ne development plan 2 twagamba nti strategy yaffe ejja kubeera mixed economy twalabanga waliwo abaddugavu bye batasobola gavumenti ebayambeko ate twalaba nti waliwo gavumenti byetakola bulungi eyina kukola eyina okufuna ba foreign investor oba okufuna abagiteeka mu ssente kati nze partnership ezengeri eyo zinandyagadde sandyagadde buli kimu twakigezaako kwamini bye tusobola okwekolera ffekka ne tubanga ebimu tetubisobolera ddala ekyo ndoza tukikkiriza naye nze mba njagala oba UCDA oba ki oba tusaddewo corporation nekola joint venture oba n'abeebweru n'abaakuno oba babwananyini oba banekolera gyange kino kubusitinga mwanyi kino kubusitinga pamba kukola ngoye partnership eyengeri eyo eri fomo eyo ndoozi ebesobola okutuyambanga eggwanga kubanga bwe tukikola bwe tutyo n'entalo za kabushenga ne banne zino zembadde ndaba ziba tezijja kugira ki ziba tezijja kubeera naye tokubye nnyo no twayina master plan ndoza mini we yawambira nga tuli ku yakubiri bano omulemu aga nti ebyo byabanga bya kikomunisiti naye mwe mu CN mugamba tuzeewo national planning authority era twaddawo kati tubeera n'enteekateeka ya buli myaka etaano ennyingi eri eyina ali emu eya mixed economy eyokukola kasavu kanyama mu nkola ya nasu wa mukange ne nakalyakaani tugisigaze pineti w'omwetaagira n'omuleeta mu partnership neggwanga mu butongole okitegeera ntegerekese bulungi olina muleeta na mu partnership n'okwatirako lw'omushana ne siraje akole nabo abazimbe capacity kyekyo kyennyini si kumuleeta
Longa ndi kwe simbula. No muwa nebi kwa. Oinzo kumugezesa. Kubandoza katichine chilo wachia gezesa. If you are dealing with chia gezesa. Na yendoza kumkomerero. Echobo chijoko. Kwa ogwe muna magwa mixed economy. Yes, I agree with you mkulesela. Mkulu katerega. Egwanga yino kubane master plan. Katubwa wango yina master plan. Ngo yagala kuteka ko facility. Western Uganda. Eye mwanyi. Facility yu. Ebe yere ntungamu. Mm? Let's now even first talk about the area itself. Mm. You know, Kubanga is studied. Tujimanyinti ya government of the Republic of Uganda, walo facilitate ya umanya genda kubeera, base area genda kubeera ntunga. Area genda kubeera ne supplies, okuva mu radius, yenka na yonanga mazoko, yonanga mazoko. Then, kakati then, to question yinti, why to gumi? Why? Because you see, you are dealing with huge chunks of money from the consolidated fund. No, you see, you are not dealing with an RDC. I'm not questioning Mr. Museveni kwa appointing RDC. We are because what government there is a master plan. Uganda government ingirewo to boost. And I agree, there is no problem with that. But why in Ntungamo? And I'm not saying Ntungamo is wrong. Right? Why in Ntungamo? Because one reason kuwachi aba amata aga diary corporation. Echuma chali imbarala. There is a reason we can go and find out. And then to kanyo obamu se obote oteka jejujusi teso. Yes. Tuka anti regioni evadene yeah, michungwa evadene vibala ele esobolo kusupplyinga. Yes. So we can now audit to government. Okay, maybe obote yali mchamu okuleta coffee the coffee chumache chamata mbarala. The various plants zilete mbarala. Katubo vore ese Ntungamo. What is the rationale? There should be a document. And by the way, even up to cabinet level, nubuchi wanga techigenze mchi, techigenze mo, and then Tugumi, Tugumi chi, who is Tugumi, na yetu you know, it's not about Kabushenga, because Kabushenga gama nange ndi mumuanyi, yes, you are not being fair, and I see you need to address these issues. I agree. You need to address these issues. Ndoza vieta kakubera transparency chechi mu Luganda? Berufu. Nendo za kuno kuchali kugezesa with the time tuja kusobolo kitambuzo obulungi. Kubanga ila natambula na mairo asoka kusimbula. So nze kuluange mixed economy no kuzimba a self-sustaining national integrated economy. Akanga kanzi. Eyo ya intandikuwa. Simba gana neba na mauli wana kuredia Simba. Pita chumazo mstudio zujiku wa njulia. Ahmed Katere Gamsazi, Siraje Rubwama, Nature's Romshana. Katere ga. Kantandikile wa Siraje. Siraje. Kampala. Yazemu nate. Ufuna abavubuka. Kampala yoka. Ntandikila Kampala. Greater Kampala ne Metropolitan Wachiso. How is Mbarara? How is Masaka? How is Mbale? Masaka. How is Jinja? Masaka babade basinga chiri katereka cha kugambi abalumbe nimido za abantu abalumbe bilime bichi Jinja wawo walinge chirinya bangama nti baina red times wibaga nti eze sawa tokolachi toita togenda yo. I don't have information on Mbale. I don't sagara kuwa ideza eguru bangamba is streets ezo butatambula ko sawa cha and guru it's been consistent baina abana bebaita war boys jabu baina sawa zabo zebakola ku streets ezimu neba ina kwe batakola choito kola baina streets ko batakola ne kwe bakola but Siraje, suddenly, one, tuino video bunji, maybe it's because of social media, onovamu kubie, echida tuina cameras, ezenja uleza polisi, ezabantu babulijjo, ezijira nezitulaga ono uno, yali nye chikomera ono, onovamu kubide wano, moto kabaji breakings, ini, abantu, ne chidala, chenja gara nacho response or reaction on. Bako hata Romshana neba mkuba ku street nga kibaza itao na atenye nya na itao nete bayona akuba nduru nete bayona nyiga nichibida nge chitaba deu unakuba bakutade kutaka
unaita wagena no naita wagena olina achusa buchusa naga ati asi naga itao naita wali life continues like nothing happened chechi genda maso then timing na yeri very very important and eyonja jidira obubi mu Kampala weyongedde butemu byonna actually buze ku climax lwakubanga wabaddewo abantu abagezezzaako okuyamba poliisi okubawa ku buvidiyo ngeri gye bakikwatamu bodaboda ne bajjanga musanvu actually sometimes si bantu be bawa poliisi video nina video nali njogera n'abapoliisi abamu ne magamba nammwe ekifaananyi kyammwe kirabika bubi nga video ya poliisi zino kamera za poliisi video eyo yali wano wandegeya kuunga ku public service au kugenda ku junction. Yes, if I say it. Omuchala baamukuba teki. Nyo round kiki yawe je bakuba. Miskini naagwa wansi na chi. Nemu video we bakubira omuchala teki. Either mu control room ya police obe yali a downloading a video ngeri ya kuba akakula aseka. Mpolisi. Yes, okay. Simanyo ba mpolisi. Ne bagama yali muwala yaku musajja okay simanyo bana kumanya simanyo banja ula malobozi gaba sajja na abakazi because to even be worse entayari aseka yali muwala nga bali mu kati teko olwako atabweti mu face olina ago olina aseka chisoboko okuba and I want to give it a benefit of doubt chisoboko okuba ngone yali a downloading yali a downloading ngeri yali yabanyumye embozi yabwe bakola chi baseka edobozi na alikwatiramu chisoboko okuba nga oli ali mu mbozi yenga aseka bila oba uli ya nyumirwa teke bateke na ha mungu bamkubi na aseka but ekifananyi ekivaayo tife batukuba police eseka and that's but police has cameras siraji in very many places ezisobola okusolovinga ebizibu siraje bobera wabya bufuzi no simbulu okuva wano okutuuka e Kampala ngogendo ogamba abantu muje tugende kamera ziba za ku capture nze wotu kire kitante wali baba baatuuse so where is the response nina mikwano janga abakola audit ku police cameras ezo I know that the results are bajita classified confidential classified hey. Ne bwonsuna nonsuna nonsuna doja kebiba nsobolo kuwa makati abubi bwabi mubitundu ebyenja ulo mukampala waluwa sports zimanyiddwa nti wanububa even outside Kampala ono mchala omwami gubakute wa taxi nga agenda atwala abakazi kumacha nnyo nga abakwana nga abajjako ennamba olweggulu nga abatwala nga abatta nga bamukutte naga nti nze namukwana nandya sente zanga tindi musanga n'omusajja omulala nali nomubonereza ne bamutwala ku mirambo esatu ogwokuna bagusanze eno ku ttaka lya NSSF ku Entebbe Road n'agamba abazadde be nti musobola okunkola kimukola naye temuba na ssuubi lya kufuna muntu wamwe nga mulamu gwende mutegeke kuziika nze ekyange nakimaze ayogera ku kamera kugeza justice ate mob justice police weba otasobola jitukiriza kakati ne bajja yo mulambo studio ne baguzula kati eyo kamera eyo ya police yabayambye ni wabawo ebifo katanga nga katanga ne wali katwawa nga kolerwe eya abawo ne wali kutawo libazimba kati eri katwe abawo bobona aba oteko kunaba tibayina binabira onaba ne sabuni nge bafu kigero bitadde mu bafu bimonabira bafu wale me eza jitwa oba kukuba katayimbo no no naba speed sitegede awo kuva kulerwe line yawo nga wali muziki tugwa tablet paka eri kutawo abawo abasinga tibayina binabira bwaba agenda kunaba kulubalaza ekigera yakinyika mu bafu nana abanga bafu tibajitwala nawe no self security bwovwawo eizo oyinza okuba sabuni masonge bafu ekoze eki ne sabuni bibiriananaba omuntu abantu bonna banaabira ku mbalaza zaabwe awo mu katundu awo era nkubuulira biriyo kaakati bw'otunuulira sayidi z'ennansana
katoke mm. obo bulimu ne mundu obubbi obusinga abasinga bwe bakutte baba ne mundu eno side ze katwe ayintinda kiwatule boda boda bakugobera ne bakugobera ne bakuba ne bavuga boda zaabwe ne bakoleka ngotawa ayasembye bamujiwano ewafo wano ngagende eliya abaina nabatali ku boda abaina bupeva spear road bangamba mainja ga minzani aha ne bupeva spear road akatambika lagira dalala ngogendo kutuka wa sagodoni wava mno o bamugobede mugwira nga atambula ali ku mabali mu golgudo no mugobera mpola mpola nga batambula namubengwala nagwa nyomujja ko bamujiko tewali ayamba ku mukone eri wansi waliwe kyererezi itaka lya saleyo basi abali ya salo bali agakani aho mu katundu aho we bagira kati abalala bagenda batunula ku nzigi ate especially nkuba kati weto nyiri nyingi niwe bakubba tosobola kuwulira muntu akoze eki incidentally ebifo ebyesudde police post sinkati ngeiriweza giba jomulamu kati police post bakalaze nga bakajjawo dda wano baningira police post ng'okuvuwa wato ina genda kajjansi oba kudde eno saidi z'ekibuye kati omuntu yenna akuba enduulu awo aba amalaki amala biseera kyovola ni ate abantu tebakufaako niwe babakubbidde ku muwala wano newahamu niwe baba so obubbi bweyongedde incidentally nabadde ntunuulira mu lipooti ya Uganda Human Rights Commission eyabiri mu omukaaga sala bya musiriasi gundi reaction ziku kububbi obubaddewo nga baluma ne bawe mu pi wa ya ebintu yabitekinze trivial nadda nkuba abakyala babawe equality mu byobufuzi naye nga bino ebirala ebimukwatako ebya human rights yabifuuse kujja kusobola kulaba kitabo bo kitandika olaba nga alubamu nakulaga ekifaananyi kyekyo onoca kati ono yandibadde atuyambye nnyo kuba yeteeka limukkiriza n'okugenda okulaba abasibe bebakwatiddwa obwere mukomera n'abata likkiriza okunenya poliisi weeremereddwa nekola obujagalo Margaret Ssekaggya weyali akyaliwo yakwatanako ne kubanene ngone yali avuga mukwano gwange meja yagenda nasimula abafeeyo mwaluwo n'amuteeka mu human rights ng'asobola okukwata ku banobo mayombo n'abateeka mu human rights naye omukulu ono peji 18 mu mwenda eiha sente tezimala oba bamwongere sente ne bwaba tali funded kati omusango gwa Kizza Besigye ogumaze otya emyaka 8 nogaake oguyise kaakati nogwa Bobi Wine sente tewabadde sente za tribune byembadde ndaba yabadagamba katereda abangamu ebikwasa ensonyi noga nti gundi fano omugugu sinzira ku byempulira yogera oyo omukyala abamu obagambanga fano omugugu gwo tasose mu humanira tasose mu human rights yaliko commissioner ku mulebe gwa Ssekaggya nga tanagenda mu ofisi ya IGP naye yaliko commissioner biyakola anga banne ba Ssekaggya bakugambi bobo oyogera ku babbi tubayita ba boda ababbi baba babbi industry ya boda boda tojigata wamuna bubbi akale bano bali ku bali ku nsala ababera ku boda boda bano boyita ba boda bali ku nsala akamanya katambula ababera ku boda boda ari na ababera ku pichipichi na ba boda baba kuba buyondo abakole ekirabo so obubbi buli across bwetaga serious solution abaso baya na kola structure empengeri yali mu konga bamukomezzawo kati mu kiseera kino nibwo obubbi bukoze eki bususa de government nebwenyumiriza nti yes kubanga government yandibadde kakati ina solution ku bantu bayo bebabba nebatusaka government ina solution tewali solution obubbi buli mu excess ampuliriza gasimba gane nebanna mawulire government ina solution kateri gamtufu bwetuke ekiseera banaba biekola nabo aha basobi modro government era juzi bwe bakoze ekikwekweto mu Kampala ababadde bagenda bakwata abantu wansi ku nachivubo chano side area wa Kisekka nga police ne banaba wano waguru siya batambula babadde bajja nga naye bayina ebibinja byabavubuka ate ab'omu bitundu be batya noyo siraje mubbi nga be bagenda bakwekula bannabwe be babakwata nga polisi yekola nendako eyo solution hamu ya ajirina
baiso mu kizinda alo mu muwino nga bayita bakanyama era kati ainanga bakanyama nga 10 agenda okuma na kivunga takoseza police nga bamanya ababbi banabwe nga babawa emitwalo 5 buli lunaku nga bawa 5 omwezi kati ate oyo akoze internal security yiye naye nga ate waneuwe kukahamu awo bwuba kubba n'ogamba bakubuuza ani yakubbye aliwa afaanana atya bwuba abakuyambi bamukuddiza nga babbye kasimu ne bamuyita nekomye wa kasimu ako so network esaana kubeera nga abapoliisi abakulu bamanyi bagoberera police positive awo ne police station ekisooka kinzijukiza agatali konfufu bwe gaali gatandika ku TVM bagiyita bukedde kakati nga batulagira ddala era nga agatali konfufu eyali omudumizi wa polisi naganedda mwe mulinga abagani tewali polisi mulinga abagani tewali gavumenti mulinga abagani tewali gwanga kakati buli lwe mubabanga muleeta ebintu ng'ebyo mwina nafe tunoonya ne tubeeramu kakati abantu nga beesiga bukedde TV okusinga polisi bwe wabanga waguddewo ekintu nga bakubira ababukedde kati diri jeno Kaihura gye yakola n'aba Vision Group nti obumenyi bw'amateeka bwe bubalukawo ne bakubira Vision Vision ekubire polisi batuukewo ki mu kiseera kye kimu trust era kyakola era kyakola kaleka kyokozi nyeko bakiyita trust nti abantu polisi nga tebagiyina mu ki mwesige kakati mwenzira kukina ekyazi kamera kati tuganye okw appreciating enkyukakyuka zaazi kamera kwaze zitulaze bino oba oliawo neriri byagiranga ki byabangawo ze zitulaze bino ate era newankubadde mulimu waliwo kiri mukulu kibazo kye yagambye ekyobukule ebintu ebizibu nali nakajja Kampala nagenda ndoza ku gundi zino kabuyonjo ez'oku State Square kakati nensanga ng'omukyala agira ki nga yenywera kyayiwe aluka n'omukeeka kati mu mbeera ey'ekyalo nga toyinza kuliira mutu of course ez'omukyalo zabanga pitila trini zene naye na zino sizaali nyonjo nnyo mbuddowo kakati nekitwala bulala nnyo omuntu okuba ng'aliira muki mukabuyonjo naye tamale yagamba nti yagenda ndowooza oba yali muntu we ng'afudde eitha si gwanika lino eryawa nemulago naye kugana agukuzi highwezi nasanga oli ng'omulambo gwayagala eriiso likanoli ng'oli yenywera kyayi tagira ki omuntu aliwo waabeera mu kintu n'akimanyiira kati nebinoffe n'abasawo bano kibazo nakugamba kano yagenda mu mochari kujayo relative we kati naga njagala mulambo gwange oli yali agujunoonya nga gwakasuka gwagujana agukasuka kati n'ogwoyo gwe yali anoonya oli yagukwata n'agukasuka nga tamanyi nti kati agufunye kano yamukuba nvuno mutandikota naye kakati ne wano abapoliisi oba bwetugenda mu ddwaliro gujja n'omulwadde waali bubi oli abaakamu kutukira mu ngalo oba bameka akulaba weesasa bugalowooza nti owuwo kyanjawulo kati n'abasirikale bano ng'abantu ndoza lwowe bamanyirira bwe buli obukule bwe yagize eki naye ekintu ekisinga obukulu RDC wali okyoleese kamera zitulaga yes byona ebibaawo kamera zibitulaga ku lwaki mutulaga bino situkutegedde si waliwo bingi kamera zebiina ku insecurity by the way ne ku bubi naye temubitulaga so mwine ekigendera kuwaki mujeebino byonna biina okulagwa ate gweoli musajja wabyakwerinda ekyowandibadde ekyo tokibuuza naye kyembadde kyetusaana tusiime nti mu mbeera eriwo ebintu ebyo tubimanya ate waliwo response nze mbadde njagala kumpi buli katambi ke batulaze abantu abo babakutte abantu waliwo nowe nateeta omu mumbairo mane bagenze ekyotera ne bamukwata okiraba that level of efficiency babakutte kakati essuubi nze nsuubira bwe tuba nga tukwatidde awamu obumenyi bw'amateeka buyinza okukendeera naye bwo nga bungi era ekyo tewali akigaana naye tulina okukwatira wamu Kampala Metropolitan Area tulina okukwatira wamu okugyako nti nze obwakateregga we bujjira nga nsiriko nkufiira ndala
we never denda bono mlinzon una taba kazi ningamboyo natisifying anti yakatabana nabanga wali kubanga tewachaliwo nti tuchita tucha beyond what beyond reasonable doubt Ainzo kwa inaba covering. Nzenga katerega. Ainzo kwa inaba covering. Gaga nzenga bata. Nenga abikaruomshana. Actually nenga teyabata. So nga checheta agisokola investigation. No, nga teyabata. Chovola ba. Kiriza. You see, don't get it. Ukemebuwa kwange. Kwa deste kumanyitu asuko woku nanga nchamula wa kubula biwe. Kukuluchi bazo, onomba denge za woku mraga. Gwe katerego kwa aga loku ndaganto li efficient. You can be a criminal. Usobola okubeera criminal nojja ku scene nokora crime then nokwata nondaga nto efficient kisinze la what you want to maximize kulaga efficiency okulaga nti camera weraze kibazo mufunye within 12 hours singamba ngagwe wa deploy inze kibazo suko singamba nenyi na capacity ku auditing nondaga engereje wafuna omuvubuka wanatete engereje omufunye within 12 hours. Then this level of efficiency. Okoko keneze chensembia na chontu bulo tufune vizibu ngebio tedido bitule medela wano tuwa ina wabati tile nyaba antune tulete operation wembli chensembia antine chino nacho solution weri ampuliriza gasimba gane nivanda maulie nkoma one romshana nae omanyi ebintu bino njagala nyo ampulirizo bigenderere webate gira bomu mkampala enyo Romisha nono ndoza yali achari mu internal security no. Webate gira bomu mkampala nabazi teguruanga ngaba ina efficiency emanyiwe kagendo kubwatu kila nibaja nibate gurura muprosese yotu agendo kumaliriza ngabate gurura bomu bagaga fuge mu processing nenga nazo ezimu zite myeka abantu emiguru nga baba bantu bakubye nduru ezili genuine tibatukuba kati twatu kechisera walikaterega weyatandikidde nge kigambo trust nga tetukakasa daladala bomu eno itukubidwa oba ya cinema abantu bwe ba creating a version yeyo ne batandika okubuuza ebibuzo ba kuata mchala mtagamba mu office Parliament Avenue niba mukwata ba kumando ba muntu nsoro ba muntu nsoro somehow gainer gap ba muntu nsoro naye nga bayina akambi akambi nga banyweza mchala mtagamba nafeni tuyungula ba muntu nsoro nga bakulembeddwa kamanda munsi gainer gap kineruga nenga kamandwe jukira ntibasoka kuwamba kalidi nali ndako nebagenda niba mununura abantu be Kampala bazi ne bamusanga inachi akamba akawata abantu be Kampala bazi nga bakomando bafe bazene banunura mchala mtagamba Kampala batandika niba no abawambye mchala mtagamba nakaswaka ganda era basigala awo mu mbeera eyo n'ojjukira bingo yali awambe kalidina lwe yali kyenda mugumu olumuzi ba serious cases awo ne tubeera awo abantu ne basigala nga naye ne bakireka awo government ne deploying operation Wembley biri mugumu I think Bili Mugumu. Twine Operation Wembley, Kampala. By that time, Kanokayanja. Bili Mugumu Bili, yeah, you are right. We Kanokayanja, yali mkwano gwange. Nyo. Kanokayanja, ngakuwa, na kugamba. Bali wano, bakoze bwebati, na deploying, abasajja bobu sapatu silipa. So geda kusapatu wabachi silipa. Umoja bata. Ngabeba ine mundu kagala, beba genda bakwata abantu. Originally Kampala ya chi receiving nga bulungi nyo nga tubadde tufa mu miezi nge 3 and I want to give the devil his due tamale mirundi nga tudde mu studio yenu yakubenduru nga ndikayanja
baina ebizibu ewaabwe ekyo ino kimanyi baina ebizibu ewaabwe ne tamale minundi yakube enduru naga kayanja mumuwadde obuyinza bagenda kutta abantu without a judicial process kateregana labako nga bakubagana amasasi wano nga ku ministry ya health ababbi quote unquote ne abawembli nitugwa wawali ministry ya health nga tetumanya amasasi gavuga agamugagwa na kuchizimba nga bakubagana nibaginda atukanti hao yugundi abade oyu nalabanga na yompira Kapsenin. But I don't think Kapsenin was innocent. I don't know. Mm-hmm. I don't know. Nenga, bemanyi bakubagana. Nibakubagana, nibaba kwata. Ne Wembley became the biggest gang in this country. Nga baba anja. Yaya gade mchara wo deploying a Wembley. Guoba anja alude wo kusasulo deploying a Wembley. Unafubwa koti webwari. Aremede munyumba yo leta Wembley. Oyagala duka na ye ono alemede mumu duka oleta Wembley but there was a market population mwabaya gala Wembley ati mumu achusa market kati nefuka gang ne mutatinga negenda wali echireka abambasi galanga ne mundu bazina katarega mu mwaka mwami Museveni lwe yatugala o COVID I don't remember when was it Bili ya bili mugumu. Wawu wabavu. Bili ya bili. Wawu wabana wabasi ya ibe baba kwata. Bebaba kwata. Bwena agenda kupolisi. Ukwe imirida omu kubebaba kute. Abamu benda sanga wu. Abali ba trading amukununu labantu kupolisi. Nga msajja mukulu yali yakola ne Wembley. Nenga aine motoka. Corolla ya bulijju. Bwengendo kutunula mkorole ene nkade tambula mu COVID. Nge ina kagala wano. Kati ngambuza, ona atambula ne mundu. Kati ata aba polisi nga bamutia. Aba polisi nga bedhampe nyako. Wewe ya liwa Wembley. Nemu na imundu baji mulekera. Kati nga aba polisi, bakubanza akama. Olo kubanti nalina yogede ne captain yali deputy which wa. Kind of police is that yali deputy wa nuwaguru ku crime nebangamba osobolo gamba ba crime intelligence tibada basajja batambula ne nga aba police nochikola beba kubanze akama nze nakola byenalinze kola nakola byenalinze kola tigombule jireke kakati that tuze tulaba along the way you told her ya building a security and abauliza baje kunzikiriza nkole build up eno nga sina wa romsha nono na ye mukisa yutoda yatandika nga ye kumanga yutoda mupaka tebatubba ko sente zafe abantu tebafurumanga tebakoze echi tebasasubde nokulwanyisa obusazi bwensa nokulwanyisa obusazi ne bakola security ya yutoda yasibefu se one of the biggest security gangs nga police ejikozesa twatandika okujikozesa mitukolo ngoga anti bwendeta abayu toda bajja kulagirira traffic bajja nakulemesa abasazi bachi bensawo basiba mwamika ihura mukubulanda zetu wakola kudismantlinga yutoda basiba bakola ne mwamika ihura nga bafuse ba vigilantes ba police abamu ne bafunane mundu simanyo baba azizayo Oba zaali accounted for oba nedda. Mbadde ngamba rom shanon. Nade njogera ne mukwano gwange omu. Kanolo. Bo byongera ko nkusi. Na ngamba. Ono gwatula alise ku mukutu. Ah, sorry. Oyo kano message. Oyo kano message. Njogera ngu training. Wana gani. Mbadde njogera ne mukwano gwange brigade. Ya, ye. Ne njogera yu. Hey. Owa major. Ah. Naye yabadde annyinnyonnyola wano gangs bwe zidevelopping nga nti they start with goodwill yampadde katale ke nakawa nga nti akatale ke nakawa ba bano bamwogera luzungu abakyala abaki ku lw'omukaga baagulangayo nnyo singa gwa ayegulira bako mukyala shopping kati nga
batu wale moto kazabu nebazi parking nakawa nebagula nti abe nakawa mkatari yangereza kuchikaju tingoli abe raba datu nempango ye wiki namba enkumi satu nempango ye chikaju mchala wa romsha na buwajia nga yagale vikaju bisatu niba mugamba tu chitunda tano tano ya nonya chikaju chirunji tano nyachi bei bino birunji tema bino bisatu nga teka ngunafunye extra kakaga zaba ditako na muwiki kati abantu wabu nga bajia nye na kawanti nenga ababibobu tara nobula biru wamu banji mu area ukukakana nga bachara abu ba withdrawings tebacha agula nakawa kati abeni nakawa mkatali nebeko na muumulimu nebafuna abavubuka babe ilangawu na guru na chi nebaba kozesa ukukuma katali kawa ken nakawa bale mekubabu nibaka kumba bulu njire mbutu kazibi ila unga tiba zibi ndoze banga mbichiri ne kwa wino chiri enaka it's everywhere in Kampala now abana abu bwebanyuka o baba beye ulida gaga na ye guno gutumara kubanga akatale kaba we nkumitano lunako bwamala okulya chapati na akola gym nga ziweddewo ekidirira nga beekolamu omulimu na ye bituvu kukuma akatale bano bagaite tubasobola nga bakola ebirala nti era abo badi generating into thieving gangs era yangambye nti bano ye nga amanyi ne gym ze bakoleramu amanyi gangs jeziva naga nti bunafu bwaffe ku failing ku providing basic security ye generating ze gangs zino bwogenda ku clubs discotheque buli omu a employing abakanyama oyino kuberanga ekifuba kinene bwe kitiyo ino omukono ogusobola okumenya omuntu omukono okukola ki kati abo bonna bonna kitegeeza nti abafiseyo abataze ku gym abataze wano okukola ku disco bo bakola ki kanabi twali wano twali ne kanabi tamane mirundi na atunyumiza bali bagenda mu kisenyi wanunga ku muzikiti gw'abantu basiradi buli ogwa speed babu ba Mwagutunda Bosi kone kawesa mwagutunda Yate bosi kone mugenzi Bosi kone ya bugula yetuwa na mazinga muzikiti agumanya tena mana Kati Agulanga yambi wako kawesa Mwaga enda une wapangisa ugubinja kwa haba vubuka Ngabaze kole chintu chimu Tamale ya tugamba ni description Ngabaze bagaye ntikurare ya katerenga Mwori deployed Mwa imi lida mwa tigendo salomu sipi nobu kondo Mwempale side yenu ne side yenu Mpale ite mwegwe Awe mwemye vuge Tie mubakole chajabu Beba pangiso Baba pangiso yako makumi habili Ate nori oponenti wawe Yali yaba chimiao Ngana ya makumi gabili yaga chimiao Bage ndo kutuka Kakuto Bage ndo kujira kuti Ngona araba romisha Nagatiru romisha Kya feka atulese kola Ina feka atulese kola Misho niji Gavaga nti ya haa, tuchivudemu. Eroru talo teru waba hao. Nenga bombi bapangisiza gang okuva mchifo chechimu. So those gangs have been used both politically, in terms of security, in terms of thieving, haba betaka, haba kumevi sawe, haba kolachi. Kati jetu sembie, nazunga zekula momu limu, kati batumba. The failure olia ngambie, mweba akatele gatemu providing a basic security. Boba li for hire now. Katibalibali for hire either as criminals or as our security ekirungi tuwakawandika police mjilai tuwandika maji mjilitu wawandika hero diyo echo chabu sera busera gasimba gana nebana maulire radio simba siraja rubwa mamed katelega msazi nature's womshana iliaga nti chibazo weda likirivu wange nti abata andi sechino abanyaga aba publishing the videos bano onya creating ayo film star mpya nitu inawe ugundi chibazo ya zotu taasaa kubi ababi abamazeo chari siruo mshana kakati priyambo yu badenene simanyi wentandikira but let me begin with awo wabaku kubira the oba choke point oba ki nayo oli wasazemu akukubiri because wagenda okukuba abakuyinako intelligence kyabagalo kujjako
oba sente oba whatever it is baba akutegededa wawogo ba goberede mu motoke ya government ba mubiye ko milioni nkaga mu biri ekisoka na gaenti baino okukebera mu banka je yabadde ino kubaye ya kubia kasimu chibazo huu ya afuruma against the waste. So in other words eno unite kugoberera ewe ina kubange ina intelligence and chances are very high nti siye ya koze aba intelligence wa kugoberede goyu katukoye gedo wa kasimu ayalabi yungu zijayo ate siya kugoberera siya gendo kukuma abako kwa kubira. Very good. So in other words, biba bigata aba intelligence, aba operations ne command. But ne wagenda okukubira. Baina kubanga abawano because waino kubanga bamanyengere jo gendo kutambula. I'm not very sure nti either bakugobera ne bamanya nti katwano wotu sewe walunji. The ground jagenda okukubira ko. Eino kubanga eri favorable. Now next to answer kuchiri chwa wadoyo gira kukuruwa cha haba ntuba tunura nebatanyega kakati singanti tupade tuina biyaka gabo na tukiriza tuwa nonyeza mumu ntu wafe nitu gena na agenda street na inga ina security naba naba kugwanyaga gwenobu gira kwa haba ntunga papiri buka uya nyaze amu nyaze simu then nora baru ya kushwene ya society. Just katum very lightly gatakoze cha amanyi nyugo just labura abantu babiri yao but nga muntu wa fingers police agenda ko mu arrest you then olabe how society che mukora abaka sim eh but within 5 minutes baiza kwanga bamusi as long as ngatoli wawe if you have come ngatoli watch tunde echo no ogeza ko mnga abadanze ba chances are high tosobola komara ko. So kuruwachi wano bakuba omuntu nola banga no waboda walu ayimira da cross because ngoyo wawandegeya walu boda ayimira cross ne tunula atene echama kakati chindated society because can also be instinctive ntabantu bayize ono bagenda okumukubira wano abali wano sibetegereza sibetegereza oyuzo okwagala okuvayo ngotasa ekibazo goba kubiye omuntu nakuwe ekiso. By the way, if you're not very careful nawe goba kubiye abagenda okutasa bakumalawo because bayina levels nyingi bobango badogo berede bebakuba nti amukuba ate si atwala the one who hits ate si akola ki si apikinga baga cho confirming anti gange bera nene. Absolutely. But chola mbade njireta mu operations engeri je kola chi engeri je tambura. Kakata atona atwala baga. Obaya sento baza chi. Bana abakubye torabanga bastrugglinga kumugoberera bamwesiga. That means they must be having a command and intelligence. So question eri nti babbi. Be conclusion yoga nti babbi ojijio. Why do you conclude nti babbi ngatoba manyi? So now baba bazibi. Atewo onziba tobera mbiminyi ba mateka. Amateka gani? Kwa chulo lantu yomanyo no gobera mateka ago. Bote ba yena mateka. So, na uwa kula mateka because they could be non-state actors. So, kati, because you see there is even level of discipline. Nte au musi nao, they don't injure third parties. Bali kuono. Wala nengeri jebavako, jebavao. Now, let's go to, walogo baku ya Jambia. Somewhere, I think, was it where you get it? But akatamba kwa wakala. Atunde nyama. Ngabamu jako boda. Ngabamu jako boda. Ngabamu kuba Jambia. Na wengendo kete gerizo la wengeri jeba rumba. Now, let's go back to your nakawasini. Gotunuli de kuruachi bate kaoba na bavubuka. Totunuli de wano bavubuka bazimbi wabatia. Ono goita chairman waba suuzi. Ya yogera nani amulete lebanu. Because even ne made wo. Just made wo koze seka. O ina process nene mufuna. Bwabanga avantunga mo wava lukunje wava. Sugu omwefunile lukunje. Now there is also a network. Value chain system. there is a network. You get it? Kakati bano. Bwabanga makumi ya habiri. Ngabonaba ino moyo gumu.
bazimbi bwabatya ani abazimba ntuko oyogera nechibazo you can get 20 boys very reliable tu ngateba ina ne sente as training because you see to train in a gym is expensive chora astera kujigenda mu kati mweza mweza chibazo mtwale 5 bulirunako kati mtwale 5 bulirunako azimu mtwala na a month now nibugwe kubera mtwale gumu that's mtwala asato just for training to stay fit ani aku sponsoring do you have a specific abana je bagenda wa 13 pere kazi bere 13 okay that's still mtwale 10 but if you don't have a job ani aku sponsoring remember you have to eat you have to do many things including accommodation and everything now so kato ino kutunula ya bazimba now eno ganga joita ganga ayajizimba chigenderero wache chalichi because you must define it correctly bobo jidufani nganta ayajizimba yali mubi bia mubi nga tete ayajizimbi la kuba you are finished owe de that's why you see original members ba gang zizino ranks zaabwe ba brigade ya ba major general aba NRA the national resistance army which personal nakba yazikola kazi yagalangene manyagazo yagalangene manyagawo yagalang no but Charles oyagalangene amatayi charugonza Charles Linda ko eliyo aba wano e Kampala kanabitali wano fababa de Kampala waluo gym ngabana bakolera yo practically kubwerere KBC ngabakubiba bikonde bakula banonyo opportunity kubera bakubiba bikonde ngaba sportsmen kololo high lukanga nga abana bakola basobolo kube nena kawa wano wali ngabakola basobolo kubera ba sportsmen along the way talent ne mutimawa opportunity ne zimutimawa ebisawe mwabitunda je bakolera mutunze yonga wali nga chaina choka mubiri nga naye taina wakola kibazo na mukwatana ganti go sobolo ku magate abana ne bakizula nti bwokola omubiri ofuna omubulimu oguku magate eyo nefuka industry nga bola ba boda boda nti tukola omubiri batuwa omulimu ku magate nene ebayo ache exploiting aganti tukola omulimu omubiri bwe tubulwa omubirimu naffe tugende tubakube me I'm talking about naffe mwezo okobera naffe nga bwogana naffe nga yoye group naye nga temuli organized me I'm looking at organized customer were organized nga mwina command mwina discipline because by the limit tell you omubi okobera ne discipline ntize kibazo tugenza wali ne tufuna yo miliyoni 10 nza akubiye gwe kibazo nozi peaking anze nenkwate kubo ninge na ngama nyibwe na akoma wo nja kuzisanga obane kutaziri yako because it's also possible ngazi bale zigenda kukola kirala that kind of discipline is too high oyino kuje gendereza kakati ne chinde tera population eri jo badu gwe okwa ukana na abalala omanyi gangs zino tubadde ko nawe mu kibuga agandi oyo mchala bamubye kesimu no genda waganti ave wano tujajireta tujajiko miao nebakupe waka baya kabaya esimu goji ina ntipaji bidewa tikuli ya mha oyoromisha naa ebade yani ndikali mzei temuwari lida yesimu tugenda jireta ntienese ntete tujazireta ti akasimu nebaka komiao yes izu gang zaba bie Kampala wezi ateba bera wabi polise zimanyi ateba bera kora ganana chengugambe katuko you see the problem joina is that you have defined them as having it been purposed for theft that's your problem gwe gasimba gane mbade nsawa egende kulevu ndara tutanuko kuno nyeleza ayazimba ganga zinozoraba ni wabango zisanze mububi ya zizimbira kuba because betu wanga tetufunye chote tuli wo engages your spines the ground because they have occupied ground you see all ya kubi amasasi nata clan leader wendiga right navuga gwe no mugobera ne border no mukube bega nagwa natanuko kwega wange tonzita ona kubi amasasi with that level of proficiency then finally wakuwo mudali ngati wali na mukoro
You get the, you see the, but it rain arenga ne camera ziri yao eza katerega camera za katerega eze mchitu unezo na tewali camera ayamula banga agobera bano chokchoga ant camera za ozo na za afa okutuka obatiro wendega yachi or prime minister okay liwo awali on slamba twali yo camera ezaba araba okutuka we bakubira no kutuko no amugoberera katereine eri mwasobola okukuba abakubye we munu nebega telimu abasobola okukwa tonu ngakuba teke and the whole of Kampala because of ogoberera Kampala the whole area is wava muno leni wajerabye you know they are all developed lanes. You have not had anywhere where government hasn't, where state has operated. Kakati, so, chemenangeza ukulaga, let's go and look, because no, mkwano go, whatever the rank, abada akunyumiza. Mm. Akunyumiza webili ya ibirunji. But you see, I know kubayi. Nenda, akuwa Genesis. Agandi, batandika bwebati. Akulimu. Nebamala nebakatapolti. You see, ongami mumanyi. Kati, mumanyi. Ibi stories abu zonanzi manyi. Eyo siyo leja kuwa either yera bide oba because na waluji waluto gamba wano jimwali mugenda kumupira no gamba wana angete mutubiro butara tutadeo wano tuwali tugenda kuzika babu ba how did it go habana batu kumye burunji habana batu kumye burunji kakache chalichengu gamba katuwe nonyereza ani yabazimba for what reason so question erinti bano ayabazimba babanga te yabazimbira kunyaga kuba because no kuba na koizi it's also and then maiganga zemanye mu Colombia zanjaga those drug gangs atezi bira na sente nyinji nyo zona beza Haiti simanye ngirije zazimbibwa I don't know how they were built but now sponsored by US even kat USA as women so simanyo by USA was involved in building them zonezali Somalia if you remember very well zakuwa fara I did oli aliagoberera there is a book I was reading yaliagoberera engeri je stambuza meirunji because the level of efficiency etambuza meirunji by sawa nya nga the whole of Mogadishu eina meirunji nga gali fresh that level of efficiency ngaba gali mchisenyi wanji ngaba gabela mchisenyi because it's also a good network boji ingira muo sovolo kujikosa something ingeresi and indeed bagamant wakubira fara I did ama Amerika wabayi ingirira o bali bakamara kunywa that was around like sawa msangu nga amirunji gai ingide munga abantu wamazo kwa lachi wamazo gaya the other one was doing that analysis so but eventually we see ovude mune netu wakanga ya amanyi nyomu kurwana esomolo kwata the entire sea. Me, I'm not looking at the Merunya, I'm looking at the level of organization, the level of efficiency. Then finally, zino gangs ze ziri productive, ziri muzoni chi. Kurwachu wano we muli efficient nyo. If you see ba kayanja wa wawe la munsiko ba itongwa, you remember? Ba dragonyanzi. Minimo jawe nene nyo kumukuru Museveni jarichi. Point number two, ye Museveni abafuna atia. Remember he was a minister of defense. can we also say, because by the time of Benaisa, there was a curfew. Ngo obubi obuli mukampa, what you call obubi nga Kampala. No, I'm talking about the curfew. Yaleta nga o curfew nga Kampala was a no-go zone area. But interesting, gere ogenda kula wabachari gonza, ogenda kula wabanoboyo gede kwa kanjogere kuba agenda. Basalambuka, those that Salamo became a major. Ba Dragonia and Zvani. Ola ane units zeba kulira ngabali mu nsuko. So, yes, waluwa babi, neenga babi. They are there. Nebo genda ukalerwe uja kusanga wano 2-3-4 nga wabi na inga wanto wako ya minimo jawi the very innocent renga tisipachi na iwa hizo kuwa wana noloza ntukalerwe yonanfu but waluwa haba ingira onga they are very organized mudeployment si mubirala but okumudeploy inga bintu bibiri wagenda okolera ito chukuru security ye echo kubiri nga dayeka na cho chukuru 3 ne wabera ayino kuba ne security kati oyino kuzimba ngachobazo ngenda kuteka ku street wano
wokubira teke yo nyino kusoka nenzimbo wogendo okubira chovona wabaga antona ya kuba wendiga ekitunde echo yali mwana wao and for a very long time inga manyi ground kakatu nono wabira yali wa chikecho they were related I think the government wadogi anakuleta mchiga the government wadogi anakuleta mchiga the mkuchengu gambe chili ntawo yali ama nyiwo omiyo kusaka nga zirumisha na bandika because sima nyiwo nebali ito ya ama nyiwo so in other words wawera wali ori wabanga ya kute I'm talking about organized nti target ya fe izi chibazo but nemufuna omuntu nabera ewa chibazo awo for a long time is maintained there so kwa, so I know kukumibwa tu ne route jaita munga agenda wagenda okukolera na ino okukola chokukumibwa until he comes back and then there are elimination because bwakola ni wabera wo leakage I know kuvao why alemeso oku so system eremo okufuna security eremo okufuna wawali wabadabera abadabera wacha eremo okufuna security mukutambula eremo okufuna security in withdraw nawo wakolera wali wabamukuma question erinta abamanyi obatabamanyi chance and timing nabuziza katelega timing na gana ebimu kumwami Museveni byatunda lunye throughout an election is that yalete mirembe tuweba kakuturo chute chiri kukubusa busa well 40 years later ni ya suzenja ugae wacha lumusha yukurutinga polisi mwe mirembe tujimanyira ngabu tumanyire vila labionu tuweba kakuturo kati baba anonya to re-endear himself eliaba chisoboka amazigano gatabula muko againtu wange omanyika yanja ya tukuma wange mwami Museveni watalite tubawo olaba abasajja babadde bazemu echo chisoboka nga ene liye yatandise tufune film star tutase chisoboka na katono wanji echi chikemo chenyine echi techisoboka na katono nti government netegeka embera iyo kuchijanya abantu bayo eyo teba neyo bote banga neyo bote tia chikolo kujia kwa mpozi mwabusha na waba dance jirira waba dance jukiza nzijukira nsambu mugumu aminte ya wamba mjanuari mdesembo kwa aba msizi bako langa samare yevi bade omwezi kati msizi wa januari ya laganga kubumenyi buwama teko buwari wa mdesemba baba kuposti banka wano maso gabulangi kuchitewe chukuru echama je ne baba ne kupetro station yeri mabega kati wama senge huku sibi wamini bebali babijira chi nawe wamini bebali babikola wanze Tanzania yobote wanu okulaga nti obote munafu nyo wakondo okumanya buyitiridde mu Kampala butuse ne ku ministry y'ebyokwerinda ne ku kitebe kikulu ekyekyekyamu naye obote yate tayinza kubanga yeyali apanga nti babe ku kitebe ky'amajyawo mbu kubanga atalaga nti yeki yagenda okununula eggwanga teri mukulembeze ena mu nsi ayinza kukola kintu ng'ekyo naye ebya gangs bibaddewo ate buli lwe bijeera biba content fe Masaka kye twakoze tuzizawo defense committees ku byalo ne ku miruka ku byalo ne ku miruka kye tugamba bannaffe eyo sisobola Charles muli mutya timing isi kyali kisoboka katerega ganji state tesobola kukola bino kubanga state tesobola kubeera nga yekola ku bulabe naye esobola okubeera nga eganti nze wesiri ya bantu bakimanyi state wetali tebabaawo bakimanyi teyetaaga ate kukibalaga okulaga abaana nti goba labirire waka so mukulu ekibazo twali tudiscussing twali twogera ku lwaki ebbaluwa zibadde zirikinga zibadde zifuluma you remember then tugamba naye eri yali forged obate yali forged kati nga amagamba inyiza nga munanyiniyo ayinza kubanga ajeganye bweganye kati nafuka forger naye nga enanyiniyo kati ninkuletera
Ninkwana lesis on mind games. Linda kokatono erao ku mind games eriyangambi. We'll give it a few weeks of this. When the outcry against the violent crime reaches the climax, then the new CDF will deploy the army on foot patrols, and suddenly the crime will stop, and Mhozi will be praised as the man of results and the man of the people. Why not the new IGP? Why not the new IGP? I'm good faith. But it's some faith. Whether it's good or not, it's some faith. It is faith. Kakati ninkwa na ninkubulira mind games. And I read in the Bible wawonzi kireza chitekeo bontubano bali baine kuwe really short short route kuvamu Egypt okugenda jebali balaga kandani nenewa nkatonda nawa ise kuwo rimale miaka ana because chealoza kontu bayi nzo kuchusa mindi bayi nzo kuchusa virozo badem bagalo kudayo mbudu. So in other words, God was looking at the mind so mind games nyinza no kugana kati ngabiro byo wulire bya rap. The society is okusinga nyo abazungu ebimuti babikolera mwe babikolera abazungu wena ko antu buno obuyekera buli terrorists but and they have raped. Kakati olya inzo kubayingira mu munda obana ina abana akakundi neka kubanga abayekera ate neka kolachi neka raping nga evidence weri nache batekako. Those are mind games ezibirawo. Kat question jobuza is the most complex question nti estate eina penal code esobola okukola ebyo. Question eri nti bwe tuba tulwanyisa obulabe obuli organized tukozesa polisi because bino ebizu byetu ina zine ntalo zomu na including by the way kulevo LRAJ aliko oba ADF si mulimo gwa maje mulimo gwa police because it's an internal affair. So ayanda badda kubagana ne ADF ayanda badda kubagana ne LRA yanda badde Uganda police right omulimo gwa UPDF kubagana oba yanale kubagana ne RPA SPRO you get an internal insurgency UPDF you see it is to protect the borders from within and from that is katachukutwala kulevo ndala what they call internal security. Kakati gwe akachiko ko kulira because chwaza nga if you tickle me katerega nange bwe nkutiko linga as a resident district commissioner oja kusanga waluwe mtu de ni mukanya as a security committee to commit crime. Ni mukanya you are the district commissioner wetuna afunira omube mchino tetugenda kumuwa polisi. Kumutu gabutuzi. Ezo ziba za akama. Mob justice. Commit because it's crime. Echo gun because if a resident district commissioner or two rotia, the district police commander, the director district internal security officer no gamba, kakato mubi gwetuna sanga muchino. Ajatu ulida. Tagena mukoti. You are already committing crime, but haven't you? I can yaga long ambe and touch wuli ranga ko. Ngolinga wa mawulire obeyo muziki tujosaira kuchulirangayo. Now if you are as a state civil room shan abana bangambi wano kusimba sija kuogeda mu department chi nti bakwata omubbie wawe polisi ne bajikubira yale tujja de musoke mu mukoleko nga bakubide polisi yala tujja ne musoke mu mukoleko kati ne baba waya kadde babeko che bakola kati polisi bwe yaja ne yechanga ati mwe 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 m
I'm looking at the level of the National Security Council. I can work with Katerega, ya District Security Committee, and I'm not talking about Katerega Gomundi. Where even have the Attorney General? I know kubala ka Constitution, nagamba this is the law, human rights, the due process. Mariza yeye. But if the state can commit that crime at that level, kuruwacho uruwa, that's what are committing crimes at a very higher level for mind game operations. Because it's all mind games. Nti kuruoburu njibu hawa ntu, obantu oligwa jia, chilotoko yenda kuchikola. Because tumazo kuteka kwa ringe binyo. Mazo kufuna intelligence, chibazo walocha agalo kola, azimbe sales weziti, ni mumusoka wuko ground. Nimukola byabada yagala okukola naye nga bibi nnyo kati na nzije ndangirire erinnya lyanga mbine biri kugula on najira leka but we have to go and check crimes is you know no go bado yogerako the new the IGP ummanye musango wa magara Susan Magara yes tayarimu yes yakulira okunonyereza kwa ubutimu wa Susan Magara ave wawe. You get the report. What does the report say? Because ni dobozi yali ayina byonna kuwachi yegwe balonda okunonyereza kubyo okufa kwa Susan Magara. So now you have to go and enter into the mind of Mr. Museveni. Ono gwanonya yali mbya Magara, ono gwanonya yali akuma oiro. Because you remember ngatana yakujja mu counter terrorism force yali director wa actually that was the second return to counter terrorism ya soka kubera mu counter terrorism avamu ni bamutwala mu oiro nalyo kakoma wa naye nga the oiro na still munyoro kakata tabamulese wano. So you have to go and look into all these into the mind ate wajira we waliwo binakatuline tunulire ekiye bunyoro ekiri embalala ekiri ya Masaka ekiri wano ekiri mbale nabara batambula bagano kutambula mpuliriza gasimba gane kategoria kusasira mkwano gwange samu musoka ganti kategoria gwe manyi aina bya manyi ebirala nti naye obwara disibuzibu yakala kusinkana kategoria wa mawulire kategoria sigala kategoria wose jano lisibu jano mpuliriza gasimba gane na mawulire.